Hello, buli omu aliye yatulaba aba Big Television tubaniriza olwaleero ku lunaku lwa ise bantu ne ine bantu. Olunaku olwaleero lwa kuzina, olunaku olwaleero lwa ssanyu, olunaku olwaleero lwa kusagamba. Ife abasoga eno tukoba nti kusagamba olwaleero. Kakati twagala tubalage omukolo nga bwe guli enteekateeka nga bweri. Vibe eri kiriya, vibe eri waggulu nnyo, abantu bonna buli ayingidde wano alabika ali royo. Kubanga olunaku lwaleero lunaku lwa balangira nabambejja. Katandika okubalaga ku bantu nga bwe bazze nga bwe banekaanekanye, ekifo nga bwe kiri, enteekateeka nga bweri. Sewe gye baleko sebo. Okay, enteekateeka nga bweri. Toyagala kwogerako naffe. Enteekateeka nga bweri, abantu nga bwe banyumye, twagala tubalage ekifo nga bwe kiri. Maama tusaba otubuuzeeko. Kale jangu tugende eno tweyongere mu maaso. Olunaku nga bwe mululaba olunaku olwaleero, olunaku lwa kusanyuka, olunaku lwa kudigida, olunaku lwa ssanyu nga bw'olulaba. Twagala tubuuze ku bantu bawulira batya, banyumye okukamala mu kadde ng'onyiridde. Amanyago, what is your name? Alvera. Alvera, you're so welcome to Busoga. How do you feel? I'm very happy. You are so happy? Yes. Oh, wow. Thank you for joining us in Busoga. What will you tell your people in Western Uganda? It was marvelous. It was marvelous. Oh, thank you so much. Mama ng'onekaanekanye ng'onyirira okufa. Webale kusiima. Amanya gaffe mami. Ndi Musoga. Neyanziza onsangayire okubonako. Nze nansangayire okubona. Amaana gaffe mama. Nze Eve Muteekanga. Oviirire waye? Nviire Bugembe. Muteekanga, owulira otya ng'oli ku lunaku lwa ine bantu? Musanhufu ino okuba part of this historical function. It's been long. I know. Waiting for it. Tatuigulirewo ngaife abandi. Aigulirewo bangi. Buli omu aje na mulangi. Tusanwike. Tuli basanhufu ino ng'Abasoga. Okuba ky'abantu abali eyo abali kubona. Twebaza Mukama olw'ekintu kyatuusisaako. Era tubendeeza obufumbo obulungi. Era Mukama abawangaaze, bazaala abaana, abalongo bangi. Amina. Hello, how are you? Fine, how are you? My name is Serena. I work with Big TV. I'm called Angela. Angela, how do you feel coming here at the royal wedding? Good. You feel good? Yeah. What are your expectations? I expect to enjoy. And to feel royal? Yeah. Oh my God, that is so good. How are you, dear? Ndi bulungi mama. Nsangayire okubonako waneewo ife Busoga, nze ndi waawo mafubira ate iwe. Vakamuli. Tulimu. Owulira otya olunaku lwaleero? Mukama mulungi. Ekiseera kyonna nti emyaka gibaire mingi. Ebigambo bibe bitono aye tulutuuseeko ate luweire. Wali ababaire eyo nga baliko bamukodi kikodi ki? Abo balambale ku ife tuli wano. Baje batenduke. Thank you. Oh, you're welcome, dear. Thank you so much. How do you feel attending the royal wedding? I'm privileged, sincere. Yes, being invited to this function is really. What is your name? Essanyu Margaret Namutale. Namutale. You are most welcome in Busoga. As Busoga, we are so hospitable. We are so lovers. Very. Have you ever been loved by Busoga? No, but at least my brother, I've got a sister-in-law. Okay. Yeah. Enjoy your stay here. Hello, sir. Hello. How are you? Fine, how are you? How do you feel attending a Busoga royal wedding for over years that had never happened before? Nzikiriza njogera Luganda. Nsanyusa okulaba taata. Ali mama. Awo tuuse. Munnange ekitiibwa kyamaanyi nnyo okubeera nga nange musajja wa Kabaka okubeera nange nga ndi wano nange to witness this historical event. Yes. Okuva eri yonna gy'ovudde oba ovudde mu ssaza ki erya Kabaka taata? Odde Kyaggwaawo. Naye nga nkimanyi weewaawo nti nali muto nkimanyi nti banzaalira muno mu Busoga. Abankitanga yakolera muno mu Busoga. Banzalira Kamuli eyo. Kati. Lutonotono. Tusaba onyumirwe. Ndwidde mu katono.
Abasoga we nambala mwisa. As you see the situation, everyone is happy, everyone is enjoying. Just keep at Beg TV. We are going to give you all the updates. As you see, don't touch the dial. Don't forget to subscribe on our channel. I remain Inaguja Serena, Beg Television.